Gentlemen, so much welcome. My name is the one, the King, King Smith, King of Television, Next Celeb Jazz with King Smith. Waliku YouTube. Thank you so for subscribing. Ona kuruwalero, tugenda kuba tutunulia abantu abenja uruwa celebu wa wano muguanga ya Uganda. Let's talk with King Smith. Ona kuwaino kulete de omuntu, omukukunavu, omukukutivu, atenga amanyiki dua nyonyonyo. Wasinga, mbalete mumu manji because mtea kulawa nyo filmu za bana Uganda. Abasinga mawavika za kebi na Uganda, nene tugamba nedda. Zisigala film, ezikole dua bana Uganda. Ngai mwalimu agamba ba Nigeria. He's won so many awards over in Uganda, that is Uganda Film Festival, na agende Kenya na tuchikira, East Africa yonona ajitambude. But recently, yavudeyo na akola akalango, akasinzo kuwa nkabira kubongo wa abantu. Umuli omwami na manjidu wanga Prosper, nitaye kwa airtime, Prosper, yatuka nevi nyevo biwa, ngalimu sobede. Ente katone emu hirivye, amazi guba mkuwa manji. Nenja gala togele koko kumboze, atubuli yani, yavawa, chuli kashyo kubanga oli ku billboard ngoli ku buli TV ya muntu nena mugwanga ya Uganda ne ku internet nkwaniliza nyo wana ko before 5 nae sanyuse okubana mmo amanya ne Embozzi Ssentongo Sinani mukalango Prosper ndi an actor ndi producer atenga ndi film director. Okay, era mba mu company emanyidwa Sinan film production ngeri best wise true lord. Abantu abasinga adete bakumanyi nnyo, I would say. Abana biba filmu batono mu Uganda, dala eza feza wano. Nefa babigoberere nnyo ebya filmu, obadde omanyikiddwa nnyo mu nsiika eya filmu. Embozzi yo eryeto gy'otya okuyingira omulimu guno ogwa filmu? Omulimu gwa filmu, mu kusooka nga sinayingira filmu nali dansa. Nali dansa wa break dance. Zina mazimo, mazina ki? Break dance. Cramping na malala na amaganda nago nalinga zenyeko naye waliwo omukulu bamita Rimbas Lodger ali Dubai yansikiriza na sikiriza kuyingira industry ya filmu bili mukaga nayingira nga actor ne tuzanya filmu bagiyita omwana wani the stepmother ne tuzanya nendala nyingi naye zengenda okugezena kinga mpulira bite yange yagala kubeera wabiru wa kamera. Nga mpuya njaga nyo kupela nga producinga, nga chinyumira nyo, no kupela nga directinga. Nga chinyumira nyo kati, netufuna mwa obuzibu zibu wawo kutontono, mu film industry, chimpusi ngo kudayo okusoma film directing, ne film producing, zeni no kumejalinga mu acting. Orori ya ndia kado kumanya wakulira wa, wasomera kwa wae, mawe kutuze yuke mega katono nyo just mu second nge mubili. Yeah. Nkulidde mu Bwaise one bagita Bwaise one parish zone bagita Bishop Mukwaya zone mwe nkulidde nasomera ko ku somera bayitanga Bishop Mukwaya primary school mu pifo ne mvao ne ngenda ku somera lika wempe baliita New Valley nasomera yoko wania nasomera yoko wania ne mvao ne ngenda ku Free Angel ne mvao ne ntulira P7 ku isomero baita Faith Mission lyalinga mu kisenyo era mu Bwaise one Paris mu kisenyo zone ne kati lyavaawo we natulira primary 7 ne ngenda Kawempe College lyali awo nga ongokiridde nga wala kitale ku lwokusatu awo oluzi lwa nabukalu ne nvaawo ne neyongerayo paka okoze filmu nyingi nnyo mu Uganda ne filmu yo yakuleta ku breaking through jitwanise breakthrough ba hit yo bajita batera ya mwaka ki filmu yanzija yo ko manyi wa kusin bajita Get Exodus na jikola no mukuru bamuita Emma Ocho wa Virtual Images Archers no mukuru bamuita Lee Family era nenga pa Lee Family Pictures no mukuru omulaba bamuita Kevin Gibson wa Mgiwan Unity bitwe gata ntukola collab we ntukola film baita Ghetto Exodus. Ghetto Exodus is yali 2006 neno meeting ne baji selectinga ko mu Guru International Film Festival Paro International Film Festival ne yeah there's a festival busy baji nominating am. So when do you first win an award nga actor musike ne yabya film? I never win any award as an actor. Kato winize award nga director, nga producer. Yeah. Kati diwano watani kwa kwango, nawe award zino zikwatako.
ngoma zokuduka eri kusikuli nino gakazo kale nzeke neno mu edit mu editing mu producing ne filimu esinze nnyo kunteka filimu zange zibade zijja ziselecting bwa nenga tezi wangu la awadi ne filimu esinze okuteka nnyo ku map mu nsi yonna gye bayita breadwinner. Breadwinner ya wandikibwa mukulu wa mita Eric Emokoro saja muwandisi nyo mfilimu industry ya wane ya Uganda. Filmu yetu wajikola na omukulu gambi Emma Ocho wa still tufude wala na ye. Filmu yeyo ni tujiteka mu festival ya fiasoka ya Liguru International Film Festival. Na nange naliyao nga nali ku Facebook Douglas Bender nga postinze ezimu ku filmu eziyiseemu ezigenda okubanga zikompitinga nga njirabako nga mweni nga breadwinner ne mpulyesa nyo ne ngamba bade badachi katuna nanzijukira kwaga bimbi singo okwagala nnyo okufaako nga mbyegomba nnyo kuba nava mutonga ndaba filmu z'abazungu ebo nga ndaba awards zaabwe nga ndi nga nkyegomba nnyo kati filimu ewe bwe nali so excited nga enominating iddwa naye nga simanyi nti ejja kulya kati twali mu tina filimu gye nali shooting nga bagiyita In the Shadows, it's a horror movie. Yugana mkola hora. Isa, mkola hora. Kati ya wendawuli ya amawulide. Kufa mkwano kwa ngoyo Emma Ocho. Nga film ya fe wangu, the best short film. Na nenzira mwa mai, nenga kanyongere nji pushing. Nenji pushing mu United States, bajita Miami Film Festival. Zile Miami. Era ne wangula ya wadi. Miami, ya wangula ya wadi. Betuva ontiji negenda ko mu Roma, mu Roma ne baji selecting for screening. Negenda ko mu Zimbabwe bajita Sotamba Free Art and Film Documentary Festival. Nezibera selected ne tuvao ne nominating kwako mu Lesotho. Lesotho ntuwangula ya award ne tugenda ne Moleke International Pan African Film Festival. Na yo ni baji na yo baji wabu I the best jewelers award. Baji wabu. Tulabye janeyo badde mu kintu kino ebbanga ino nokikubye tugende wano ku Kalango. Yeah. Ojota okuzanya akalango kano aka prosper. Kati waliwo agents bajita extreme casting agents ekwasaganya abazanyi mubikwatagane advert sezo kahina ina lindi yao ngabankubidde akasimu mchala wa mita Kate nambuza osobola okuba fane ngamba tukati abaze banga nga ndim directing so olo kuba fane kweli naye omulo kuba mulimu nalingu kola ki nangwagala ne muganso olo kuba fane nangamba ku encha yangu sawa 5 nakera zali sawa 7 nalintu se nensinga nawo mukuru bamita Wiriba naye akola ku extreme casting ne mukwano wangu bamita Amoni. Kati tutuka Amoni ile tubera ontunyumya nyumya ku boss watu yanga bakuru bazenga bagulawo nga batuyengeza monda muri ruddawa tuliko extreme casting office zisange ba ontu enza panawo yaita yoko ye wandis sa zi ontinda waliwo church bajita church baba jita Victory Church eriya ontinda nga wakava kwadware world office zili opposite ne office za bidandisali za pipipi zili nana ganye alipo tutuka yo mchala ke natugamba njagala mtu zanyire busikiti linga buli fane kati mwine ndakulo mtu tugaba ngenda koza nyachi ololi nani olo tutu dao tulibanji njagala tutu zanyire busikiti nga buli fane nenda kulo mtu ninga kati wangu genda koza nyamu za nyochi kati ugenda kuba fane kati nagane mgenda koza nyapea pea babiri kati nari ntude na Amoni era netusukane Amoni netudde bweru amenagane nebate tupane chebagala nchitegedde
ami nai yakaskiti yao naga ogenda kuzanya boti zanya boti zanya boti zanya boti ami nikasaa chimpanti ndi muzanyi nyangu amangu kila chingili ya mbongo tandiko chizanyao kati ne tutuka ne batuyita bani abaddako nga balaba kyali muri hasingi bekiba bagenda okukola amunyanga atugenda chikube betugenda kyakenda tubuza muri set ne tugatu reset naruga mutandike butandika untandiko kuchikuba ntandiko kuchikuba naga amuchikubye bulonji naye mulinda akasimu kange yomana abamukozeshi mujisemu eyo nakulwaddako nali wakeyo kali kaungeze mchala kete nankubira na nga congratulation influencer mninga ngamba disi chisu ngo chimanyo ogenda kolera MTN mato chimanyo nga si chimanyo ngenda kolera MTN kati ne tugenda yo batu nyonyola ne baba ko documents ze batuwa ezikwatagana ku Kalango au entegeya ntingenda Kalango ka MTN awulira otya of course ze nauli esanyo kubanga gwe mulundi gwanga ogusoso kuno mu extreme casting okujanga main character nenga ebintu byesigadde mbadde nzijanga extra kati betutuka ku seti waliko director a director yali ahandolinga bulungi piganga akuyetinga lapo n'omuzanyi mangu bali da director na mwagala nyengeri ja kwatamo omuzanyi ekyo nakyo nakyajigiza kinene nnyo director nanga akola kino kola kino kola kino kola kino kitegedde ne muganga kitegedde naye party okay party ate ya single kunyango yate jina line laliki ali party ya chigo yerazi single kwera liki ngente kanze kati nga ngemuli bamu imagination nga makati ngenda tani ka kugwantia naye olo engeri kati ngeri je bakole nkubeeri ngate nga ndi munigina chambela izate kale party zina linda bange nyangu ate zizali nzibu kunze so katika tubuzemu ibintu bino nabize kiulika kito kubanga sawa zino akalangu kano kafulumye akambuze mwaka shootinga mbanga chi mwaka shootinga enaku za 5 nenga mbaka tokungata kana fuluma katwalanga banga chi wa nakweze 5 roza white enaku za linga 3 nze na soka kuulia nga bakabaga tula baby fana nyibyo basho kunda ga bifana ngaze sibye ndiko kubanga nali mu workshop ya ba director nibamba olina mpeza si ku WhatsApp na ngamba Sinani nkulaba ku billboard nemuga ze ku billboard sina tu kai na nganga nkulaba noga nemuga olimba na mpeleza kana mpeleza kafanda nyira best screenshot ninga note ndia noga kati ndi munene aka Kalango nazanya naye nali si kisubye nsobola kuba wide wechi yali sasa kisubye nsobola kuba wide katika mbuzemu akasente we kasente kakala gaze gamba wa sente nyingi nyo why akasente lasi tikali kati natete kali kanji ne kali kamala kali kamalao alhamdulillah amina katubuze muko chuli kashitya okubanga gwe oli ku billboard gwe oli ku tv gwe zanya vanyuma rwa dakika 15 bwezi to chuli kashitya sija kulemba sikirize paka nakati na gwe kasaka kubaita prosper chance kako nizo kugamba nti chinsu seko chi kino chinenge je chisuza mu mberazo ezobuntu neze waka ngo muzadde nga film director nga producer okay nti engereje chi je chinsu za mu nganze kubera famous kubanga nga bitabo bitero okogera nti nabiti patera mukiza java kati filimu zange budget bazira banyewo ne kati bazira bakalango okubaba bala bakalango za bakikwiza bwo joba manyi nyumya biki nyumya binyumya Embozzi nga te babelievinga biki kyenkola ne kati bakira bako ne babelievinga dakika bbiri abantu babo bakunganyeko ga wasalebo bulungi ate na yero dakubi kato utambulo otyo kyali nya boda kyali nya taxi nga oli bwe kyalinga engera ngeza ko experiencing ebintu ebyo nga we mbijeme experience kubanga kati ngaze film director kigamba kizibu okuteringa ekintu kyota experiencing ngako kizibwe kati kugamba oli azanye boda nga nawe kenyini tomanyi kiba kitya kiwulikika kitya kugamba oli okutambula nga gwenayi tomanyi kiwulikika kityo okukola ki okutambula kati olwolumu ntambulako tula ku boda kubanga bagenda kundetera script nga mwebiri nga nino directing omwana naye nokudirectinga ekintu kyokola ki kiwali oyisemu
katika mbuze muko ewaka techichusiza manyage bakuita kati bacha kuita mwami sina elinya nita sinani bali kuita prosper elinya of course ya chuka atigwe prosper prosper ni magabane nze sinani tia agwe prosper nadala ateka nadala abana olukula bako prosper uyu prosper jangu prosper tubuliremu tugulire kubindaze tugulire kubindaze nkuba hilali wakazalia daleyo ne okaka sente yali weyo abana baba bakuuza ibibuzo binya kana afika tubuze mwente yaliwo mulichi mu kyaliwo budget ne bajinyenye mulichi mu kwachikola ye ne nkuba yote yali yadala yona byali byadala ate yaka tumulirawo nkuba nkuba twajikola nkuba mwajikola ya twajikola nenga sene yakatonda asiene yakatonda so kambuze chinola wachikutade ku level chimu film zokati mu film zange okay ze chinta do kuba wide nga an actor atenga director kubanga nina mikwano jange jemba de nyumya na jo printed ini ba festive director ba festive ezimu nga tujja tu nyumya tujja tuchatinga atebe na balage chintu echo sivya tena yongera gade ne banda bila mu kifana nchirala era kati twina nebyo tunyumya atate bilala bilalanga Embozzi ya chuka atika Embozzi ya chuka katika mzee what are your plans miaka miaka ange ebile okuva kati plans nga kwa director nga actor ze ziri wanga tumaliliza plans za nga director njagala njagala kola yoku blockbuster movie Egeno chikuba aha Egeno Oscar echo chokye chiroto change choto change kutusa ko film Oscar atenga nchuwa njajitusa kubanga film yange je nabade nakamaliriza bajita Dog City it's about ghetto life ghetto hustling nari akajimaliriza nje update nze nje upload nze ne baji nominating dawo mo hip hop film festival ne baji nominating dawo but yo yaiseo nate ku breadwinner baga yo finalize nze ya kati byebiroto byange nifaira kati nafe mjemba dendi mu hagalo kola bajita unsaved lokubamba ne kya looking funds eri mu million nga 3 motan okubanga nyimaliza naye naye zo kwenzi funa kambuze munga nga tumaiza olwa mateka ga fulumi wagala byeko regulations eri eri intellectual property gwengo muzanyi wa film nga film director nga producer muda chikabiri tuli kwa tizyo take kwa ga mateka au kama mateka chinyizo gogerako nti film ya fe industry ya fresho bila kuba watali mateka gega creating professionalism na ye agatuletedde agatuletedde ku juu kyera sinze dewa yes. Kubanga tosobwa tugatika na ba stage play oba ne ba artist ya bayi na bayimbi film industry nini film industry ta graduation zezayo yeta ga license zezayo ate ne chyo kubiti ba consultinze kufe ba filmmaker ba filmmaker tutukoedewo distribution channel marketing tukana na corporate buli kade ne corporate nala bafanya ba film beka la kasa ba yimbe beka bani ebe na tobifude ko wabula golese chi chicho olese mateko ya gara musoro lwacho ya garo comment nga tosose juwa juwa bikuta juwa biwata atine chilala chenyizo gama nti aga mateka gebalese gaina kulete bwa film commission ya mateka ga film ga regulations za film Embozzi ngere tubuya kibaita ne tubuli ya commission film commission. Mwina film commission. Tufinya film commission katusuwa kukola regulations. Nenga susobola zigana kubanga zikuretingawo professionalism. Niba ino be. Mo industry fe. Ni ugaba gaba ino kwebuza fo nafe tekemu input ya fe. Ngaba filmmaker. So to kola bukozi mateka gwenoga tusindikamu no tusaba simanya dola kanana permit. Film tutunda sente maker. Ku YouTube tutunda sente maker. Amateka go tuterawo tuyite tu consultingeko tukunnyonyoe tutyabwe tuli tujenga fena tufena tuzimbira wa mufena yes. Gwe so sikuzimba chicho gwe ngabo okiraba siku amanya baba banabafuzi bati banabefuzi abo bayino obuzibu bomu bwatula nalabanga asobola okunywa kakopa ka kemitwale 10 alowoza no muntu wageta asobola okunywa kakopa ako yina agamba nti omuntu abulwata sente ezigula kakopa kemitwale 10 iyo lokubazi kola chi atula butuzi waina ayogani bazikola chi abamuto hazulinga tetuina byuma tetu wana Uganda tibate kamu sente tetuina film fund goleta machi buli woke na kuyusi sino saba pana ge tuetaga film fund nti ate film fund teriwo teriwo kata yale sama chi amate oyaga tusasule nebe tukola tubitunda wa
ekisoka wano wachi amulemye okola te bayita fair market filimu yo muzungu eri mo billions of chi money bajitu na nusu meka nusu lukumi oli ajiguze ku Facebook ngei yeye okulabe waka manya ku YouTube ngei yeye okulabe waka oba ku Amazon oba ku iTunes ngei okulabe waka wabula tajitute waka ajitute na ajogerera natandika okujifulumya niko nusu meka nusu lukumi mutandika comparing neza fe wano tuli mu abali mu milioni emu abali mu milioni 2 abali muri abali mu milioni omusanvu wali abali mu milioni 2 tetuina market tetuina kugakata itikali feya elife kubanga naba naba tubatu bwati bintu bya mutebi chukako because tetuina feya market iye muzungu erinye ku sente tikubate tusobola jigobawo eino kulinya ku sente ni yafe ne yongera ku kachi bwongera ku sente nola niko ku demandinga good chi wanaba mukunyigirizibwa abana banyigiriziddwa nyone bakoze good work. So, Sinan, ebigambo ebisembayo ebibana Uganda abatwa na dano kushare fe let's talk with King Smith now before 5 ne kuselebrate jazz with King Smith. Ebigambo yange ebisembayo nsoko kwebaza mwe aba BTM abantu kyasiza abantu aziza mwe bale kumpa akakisa kano. Ebyo bituluma atene ekirala njagala abantu abatula mu office abo dala na aba UCC bebalanga bakole ebintu basoke mamale kulowoza no consultinga ku fe ba filmmakers. Ate batugattika n'abantu balala film industry yetaaga amateeka agaayo so sikutunyigamu stage play baani kakikyaina ne bateeka omwo stage play nabo industry yaabwe nene n'abayimbi nayo industry yaabwe ki namufe abafirimu nene sebateeka batugattika mulimu etutakwatagana mulimu ovuye butaagala ngaffe bafirimu ki industry bafilmmaker naye tumira ku mukyala abaana n'abemikwano tumira nnyo ku baganda bange bonna abali mukunda ba nebaza nnyo n'okukiriza akalango kaffe ne mukagala kubaganda ali kisubi ali musobola okagala bambi mwenna ba fans mwenna gye buli mbagala nnyo ate mbagamba muwagire ddala fiimu z'abana Uganda kuba mutazegeti zijja kula buli omuntu wagira naffe tukyusa kuba tubatu bayiyiza tetwagala kuba kukwata kintu kyekimu naffe twaga kuyiyiza bekanako tutuula tugamba muzungu akola ki kyetasobola kukola era tukikola ne tukola film nga ziri low budget movie ate zigene ziba beatinga ne ziwangula kale tweyanze nye tweyanzege omukulu Sinan webale nyo kuja wano ku before 5 ku BTM TV mkama kutuwele mukisa atina mawatraba. Thank you so much for watching. My name is the one the king himself hade kukamela wa mwita 4th Zanda. My name is the one the king himself King Smith.